otya hera ogambo otya gomulunji wange hache kumide wano kwa Omusenene Wanyana Yugi Media ngabuli jo munange tutuse nelivyu ya kazanyo ka Climax nga kakuzanyirwa ba Romantic Entertainment nga kumukutu ogwa Trust Films munange kwa kasanga hajukira nyo okuza ke mabega munange twaleka nga mwana muwala hamirembe nga chadeko ewa keira nenga mirembo ono yali agenze wa kitawe kati mno oluva nyuma lokuba nti mwebe yamuteekako omukesi yamutegeeza nti ewa kitawe bwe yagenze okujjanja abataliyo ali eno wa keira era kakati mwebe yasala wabere nga munange halumbe wa keira era nga amugamba nti mirembe wangamba ogenze kujjanja bataatawo wano we wataatawo gojjanjaba wono keira ye kitaawo njagala ombulire era mirembe yatandika okuyomba ngamugamba nti ontutte ng'omwana omuto era keira yamugamba nti sebo wano mwebe tojja kuweerawo mateeka genda ogaweere eri eyiwo wano wange mwebe yamugamba nti wano wuwo nkitegedde naye eno nnyumba gina emizigo najo bagibala era yawulira obusungu n'agamba keira mbu keira yayonoonye mwe mirembe keira yamwonoonedde amaka keira yawaga mukazi we era yasaba mirembe abeerenga munange atambula addeeka ekintu mirembe kye yaganira ddala mwebe yawulira obusungu era yamugamba nti mirembe bw'owulira nga nze nakeera n'enkuwasa munange nkwagala oyitewo ngende naawe muno mu nju mwebakupangirira abasajja muno mwebaleeta abasajja era nno munange mwebe olw'ebbuba eringi yagezaako ajje ayingire mu nju keira yamusindika eri n'akomawo naye ng'awulira obusungu yalangira keira obwamalaaya era n'amulangira okubeera nti munange yamwonoonedde amaka era mu kugenda nga mirembe azze mu nju mwebe yagenda ayomba ng'agamba nti mirembe tamulaba ewaka era nno mwebe ng'atuuse ewaka yakoowoola omukozi waabwe nayiti n'obusungu era nga nayiti munange amaze okutuuka mwebe yatandika okumulagira nti singa mwebe mirembe akomawo wano mu nju nti tagezaako okumugulira enju kati efuuse y'ababiri ya nayiti wamu ne mwebe mwebe ebbuba lijula okumuta naye nga golooza nti nayiti ayina obuyinza obuganira mirembe wabweru kuba ye mwebe agamba nti nayiti bw'alaba mirembe ng'akalaziza empaka nti akube enduulu oba akubire mwebe esimu songa saidi eno mwana muwala Josephine munanga alumbye William ku mulimu hajukira twaleka tutegedde bulungi nti mwana muwala ono munange yali ali lubuto olwa William kakati nno alumbye mu ofisi ya William ate munange abeerenga abimutegeezaako naye nonga bomanyi William ye olwamulaba munange yawulira ssanyu munange yamwaniriza mu ssanyu ng'alowooza nti osanga akabuliriro Josephine kabuliridde ate kakati yeekubye mutima akomewo baddingane naye Josephine nno wano we yabimugambira nti munange ekindeese si kirala William ndi lubutolo ekintu William munange kye yeewuunya era kye yasanyukira yamubuuza nti oli lubuto munange bantu bangi oba abakyala bangi bonna teri yali annimbye lubuto naye olaba oli lubuto sooka onkwateko wano ojangu nkulereko munange William yalaga essanyu naye nno Josephine munange yagaana okumulerako wadde nga yamukwatako mu ngalo ye yamugamba nti ekyali kimulese kumutegeeza kimu akimanye nti ali lubuto lwe wabula si kuba nti ate agenda n'ebirala mu maaso wano nno yamusaba okumusiibula era bw'atyo n'abeera nga Josephine munange agenda naye William yasigala atunula kakati nno wetudde eno nga mwebe ayise mwannyina
samali munange ngaze nayenga mwebe ayomba oliyomba ngera tegeza samali nti samali yomu kuba yononye mukazi we hera kakati akwate agende mirembe jali nti aberenga amukomyawo wabula wabata mukomezawo munange bagenda kuba bubi nnyo nti yamugamba mirembe takola nti ye samali nasalawo kuwolereza mirembe kakati none samali yamwambalira hera nga amugamba nti njagalo nzije mukama wako njagalo berengo ndowoleza golowoza nze ndi mwanyoko nyinza okulowoleza ekibi mwebeno yamugamba osobolera ddala bulungi nze samali nkumanyi tonjagaliza bino byennina bikuluma ewange wano obugagga bwange bikuluma kyowava osalawo otwawukanye n'omukyala naye nkusaba ekintu kimu genda okomyewo omukyala wange samali yalaba biri bityo yayimuka munaye n'asiibula mwebe bayawukana mu busungu obw'ekitalo ate nga ye mwana muwala maya munange bali eno ne Josirini he Williamu emirimu jo agikolera ddala kubanga ate baali bakyanyumya ne mwana muwala maya we yakatemera Josirini nti naye ali lubuto lwa Williamu ekintu ekyayongera munange okubeera nga kimalako Josirini emirembe kubanga yali amaze okakasa nti mu bakazi ba Williamu ye yekka ali olubuto era ng'asuubira okubanga agenda kuba munange yeewangulirani Williamu kakati nno ate ne Maya naye ali lubuto golowooza ki ekigenda okuddako naye nga munaye ennyongera okujjukiza tuliko Omusenene Wanyana Yugi Media yanga akazannyo ka Climax akazanyibwa aba Romantic Entertainment ku mukutu ogwa Trust Films munange kwobeera okasanga era togaana kugendayo nobeera nga okeerabira ng'okota buliro Josirini munange ye yagaana okugyamu olubuto lwe nga Keira amugamba ate kati ali wano amagezi agawaani agawa mukwano gwe Maya mbunno olubuto alugyemu nti era Williamu tajja kululabirira atagenda kusanyuka ajja kuba mukube naye nno ne Josirini yagaana yamugamba ekijja kijje sisobola kujjamu lubuto nga sinaba kutegeeza nnyinirwo nnina okumala okumutegeeza nti nafunye olubuto tulabe bwali yakitinga obubi ngandujjamu kakati awo nawo birabika nga ne Maya agaanye so nga saidi eno Keira alumbye Keira si mukambwe mulwadde jjukira nti Keira yasuubiza Williamu nti eno ofiisi yagenda okugikolera naye nno bw'alumba atandika okukola ebintu birabika nga tebigenda genderera ddala bulungi Williamu yamugamba mbu wano talinawo mulimu talinawo ofiisi Keira si muyombi mulwadde era obuyombi bwa Keira bulabikira ddala nga ye watuuse amaka gafudde ate n'omulimu nagwo guganye kubanga wano abadde alagira ddala nti nno Williamu bba naye Williamu alaga nti amwesambye era nga Williamu yandisalawo Keira asigale mu bbanga ekyo nno munange gwe wenna omukyala kikuwa ekyokuyiga enkwata y'omusajja ye mukuwangaalizaako Keira Williamu yali amwagala byansoso naye embeera Keira jazayisaamu Williamu olumu ng'amulumba n'amukuba ne kumpi kati nno Keira yali asaba Williamu mbu boogere ku bya mukyala we Mandela ekintu Williamu kye yaganira ddala era yamugamba ebyo byesambe byenenye era yamukakasa nti Mandela mukyala wange ate n'omulimu gwandibanga ne wano munange Keira gumaze okumusuba kuba Williamu yamutegeeza nti eno ofiisi ye tajja givaamu kubanga Keira ne bw'anaagikoleramu munange tagenda kubanga afuna okusasulwa gwena mukwana abadde tanaba kusubscribinga subscribinga tugenda kuba tusisinkana mu episode ejja bye bye thanks for like share comment and subscribe to Omusenene Wanyana.